ekyo kyoliba mu bukulu kikweyoleka okuva ng'oli muto. Ekyo kyolibeera mu bukulu oba ebbanga lyoli wangala mu nsi kikweyoleka okuva ng'oli muto, ng'ovubuka era ne bw'otandikira obuvunaanyizibwa bw'ensi oba okiraba butereevu. Wabula obutamanya oba tugambe nti tetumanyi ekyo kyoliba okitegeera otya? Abantu abasinga baliko bye baalaba, baliko bye beeyolekerwa nga bato, okugeza mu birooto, abamu mu kulagulwa, abamu mu sayinizi ezirabika, naye obutamanya era abantu abasinga tebamanyi. Abantu abasinga bamala ebiseera mu bintu eby'enjawulo naye nga bye balimu si bya buwangaazi era nga si bya lubeerera. Abantu abasinga batawaanya abantu oba abaana batawaanya abazadde. Muzadde n'atoola ssente mu butamanya n'atwala omwana mu bwamakanika okuyiga omulimu oba mu bubazzi oba mu institute yonna okubaako kyayiga naye nga mwattu si byebyo. Obadde okimanyi nti abantu abasinga bye tuwangaaliramu ennyo si bye bitudde mu birooto byaffe? Okimanyi nti osanga omukozi mu bbanka n'akulumya n'akola ki kyokka ng'era kyateekeddwa okukola, bwe buvunaanyizibwa bw'alina okukola kubanga kye yasoma, naye ng'okimanyi nti ojja kuddayo omwaka ogujja ng'ali mu kubungeeta ku nguudo za Kampala, naye mu kaseera kano w'omusangira mu bbanka ali mu suuti bulungi, yeeyagala, kacyayi kamusanga mu bbanka, ali mu woofiisi, ali ku kompyuta. Ggwe naamulabye n'olowooza nti abo baamala? Abantu bangi abaweddemu essuubi, n'osanga omukozi mu bbanka, n'osanga omukozi ku ssundiro ly'amafuta, buli omu w'omusanga w'omulabira ng'eyamala. Naye kituufu, osanga omuntu mu akeedi akola dduuka lya mifaliso, dduuka lya magomesi, dduuka litunda ngoye, litunda kyakala oba mu butale, n'osanga omuntu wamma ng'omulimu gwe gutudde era nga yeeyagala era n'akuguza oluusi kyewandiyisa okuseera, oluusi kyewandiyisa okweyagalirako, kyokka ng'era kyeyandikoze kubanga olugoye lugula bbeeyi eyo. Naye obadde okimanyi nti singa waliwo omuntu ye akola omulimu gw'obwakalondoozi oba okulondoola, oyo gwe wasanga luli mu dduuka, singa omutekako amaaso n'omulondoola omwaka gumu, emyaka ebiri, omulondoole n'ewuwa gye yadda, eby'abantu abamu bisesa, eby'abantu abamu byewuunyisa, eby'abantu abamu bya njawulo. Nti ensi eno etambulira mu butamanya. Si buli gw'olaba ali mu kifo yeeyagala nti mu myaka esatu mu maaso ky'omusanze ali olwaleero, mu myaka esatu mu maaso kyajja okuba. Ensi eno eringa kyewuubo. Ensi eno kkubo nga tutambula tetumanyi gye tuva, tutambula tetumanyi we tuli, tutambula tetumanyi gye tulaga. Buli muntu okuggyako abo bokka abalina kye batambuddeko ne bazuula, okuggyako abo bokka abeewaddeyo okumanya, naye ennamba esinga obungi abantu bali mu bulokole, bali mu Busiraamu, bali mu Bukatuliki. Naddala ofundangako nno Obukatuliki oba Obusiraamu, abantu abamu ababulimu oluusi ate babuguyaziddwa kituufu, babuyabuya, nate tebenkanankana bayingidde bulokole. Okitegedde? Kuba abamu abali mu Bukatuliki fayini, abamu bamanyi nti tuliyo, nti omuntu alina okuba n'eddiini, naye abamu ndoza bagezigezi, wadde ng'abamu beewusa ne beefuula abatamanyi, naye eddiini ekyasinze abantu abagirimu okuba nti bo tebassa bulokole. Nti n'omuntu akeera ku makya n'akukwata ku mutwe n'akugamba nti nkugobako omuzimu gwa jjajjaawo, era n'akulowoozesa nti ye sitaani akuluma,
era sitaani tatwagalangako, era sitaani atwagaliza kufa, era sitaani atwagaliza kubeera bwe tuti. Kituufu n'osanga omuntu ng'akkiriza, okitegedde? Kuba akafaananyi, ofudde, olese abaana 9, gw'obazadde, gw'obakuzizza, gw'obasomesezza, gw'obalese mu nsi, ofudde. Kati kuba akafaananyi, omwana ali mu kyaki bamugamba nti tukugobako emizimu gy'ewammwe. Ggwe obadde okimanyi nti omuntu afa 9 oba omuntu tafa? Omuntu afa 2, omuntu tafa. Kati kuba akafaananyi nga ggwe wafa, wazaala abaana bo naye ng'ate abaana bo, kituufu ozze obbakyalirako, kubanga emizimu gitukyalira. Kuba emizimu si mibi. Emizimu mibi ng'otunze ebyagyo, weeyisizza bubi, wasigala mu baganda bo, bayisanga eby'okuttale. Awava enjogerega nti omufu si munno, ekyo kituufu si munno. Weeyisizza otya? Omuntu takoma kubeera muntu, omuntu asigala muntu. Wali kintu kye tuyita omuzi muntu, gwe muzimu. Omuntu kye kino ekyambadde omubiri. Kakati omuntu kye kikola omuntu. Kati waliwo ennyukuta esembyayo, NTU, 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 ntu kye kintu ekitategeerekeka kye kyambadde omuntu. Omu, omu kitegeeza nti munda mu ggwe mulimu omuntu, munda mu ggwe. Kati omu, omu yafa. Omu kye kino kifulemu ekyambadde omubiri. Omuntu, omu kye kitegeeza nga bunuga nti munda mu kutiya. Omu, omu kitegeeza ini, ini, okitegedde? Omu, wani badoga nti omunda oba munda oba omunda, ini, omuntu. Kati ntu, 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 mwe muva enjogera egamba nti ekintu, nti ebintu by'ekika by'otasobola kusongako nti bino, ebintu by'ekika bimanja. Ekintu kinnuma, ekintu ky'ekintu ekijja mu ggwe nga tosobola kinnyonnyola ky'ekintu. Ebintu ebijja mu ggwe nga babikubulya naye nga tolina bw'obinnyonnyola oba bw'obigereegeranya. Ebintu nti kintu, ekintu, ekintu, ebintu. Kyaliwo ku lubereberwa nnambi nga Walumbe yeekwese ali abaana ba nnambi nti waliwo ekintu ekijja mu kiro. Kati awo wava ekkowe lya kintu ne nnambi. Kintu si mulala nti kintu waali, kintu ye Walumbe, obwo bwali bwakyefuula, we yabeerera ekintu ekitategeerekeka nga kiri abaana ba nnambi. Kintu okutuuka Walumbe lwe yateesa ne nnambi nti tuteese kkiriza bye nkugamba. Nnambi nakkiriza n'alekera okulya abaana be. Ne luli ekintu kitulumba mu matumbi, ekintu. Era ne gye buli eno Lubaale wabaakuluma akulemberwa omwoyo ogwo ogutalabika ogutambirirwa, kye tuyita ekintu. Omwoyo ogutambirirwa, omwoyo gwonna omusota guli gumu, omusota nga guliko amatabi nga 10, nga 10, naye ng'omusota guli gumu. Ffenna ekituluma Walumbe ye kabaka w'emisambwa, yaali waggulu, kyagaanyi tekiba. Bw'alemesa obulamuzi bw'ekika tebuba, mumala kumumanya. Oyo ye nannyini kizikiza, yakkiriza ekitangaala kibeewo, ye Walumbe. Okitegedde? Amannya gonna gage: Sebyama, Senkaaba, Kamunye, Gunju, Nannyinimu, Nyanja Temanyiirwa, Sebunnya, Sebuufu Bwangu. Okitegedde? Kitaka kya Nnawansi, Kinene kya Wanga, Kinene Batenda, Kabaka Bulamu, Walumbe, Kintu. Ababuyabuya nno bwe nnayogera Kintu nga baga nti ha Kintu yaliyo, muve ku ba Kintu ab'ense, ense ezaddako oba oluse olwaddako. Tuli ku Kintu omwava ekintu Kintu, olubereberye ng'ensi abantu tebannatandika kwerinnyira kwezaalamu. Tuli ku Kintu oyo, Kintu ne nnambi, Kintu.
ekintu okitegedde lyekkowe okitegedde oyo mwannyina wa nnambi ye walumbe obwakintu yabulabikirangamu wakati nga yeeyigganya ne mwannyina ekyabagobya mu ggulu nga mwannyina ate ku nsi akisimbidde kuuli waafuukira kintu naga nja kkulumba nga neefudde paka lw'onokkiriza yalyangamu baana be kintu waava olwo oluse kubanga waliwo kye tuyita emirembe eby'omu mirembe eby'omuluse eby'ense eby'obweya eby'ebyeya waliwo obweya ebyeya oluse omulembe ate olwo kye tuyita emirembe kati ku byonna kiriwa ekikulu ku kinnaakyo ebyeya obweya oluse omulembe emirembe okitegedde omutendera n'omujiji okitegedde kiriwa ekyasooka kinnaakyo okitegedde kakati no kintu yooyo mwe muva ekintu bintu binnuma ebintu binnuma ekintu kinnuma yooli kintu so ono gwe mwogerako owooluse olwaddako okitegedde owooluse olwaddako kintu omuntu omuva bassekabaka oba bakabaka ola tuyina ekintu nti ekintu kinnuma ekintu kyekyolubereberye lwa nnambi ekitategeerekeka ekikulumba mu matumbi g'obudde abaana yabatuganga ssaawa 9 ogw'abalangira 8:09 ogw'abasezi nti omulwadde batera kufa mu matumbi ssaawa 9 ekintu kimunona mwebase muba mubulizaako musanga yavudde musanga amaaso geewanise ekintu ebintu binnuma okitegedde n'olwekyo tulina okubeera abegendereza ennyo n'okumanya nti kintu ki nti ekintu kinnuma ebintu binnuma ebintu by'omunju ebintu ebitategeerekeka n'olwekyo tulina embeera nnyingi ezitweyolekera wakati nga tukula omwoyo gwo gutambirirwa mwe muva ekigambo kitambo abakatoliki bakiyita ekitambiro kya misa omwoyo gutambirirwa omukulu ddala omunene omubaka okuva eri Mukama Katonda waffe gwe gutuusa ekitambiro ekitambiriddwa eri Mukama Katonda waffe kiyita muvumbe oba akawoowo k'ekyo nga bw'onofumba ekijjulo empewo zirya kawoowo kali omwenge empewo zinywa kawoowo kali bw'oyokya embuzi mpewo zirya kawoowo kali evvumbe mu kyaki akabaani omukka gwa kabaani muba mutandise ekitambiro kya misa emyoyo gyonna giba gikuŋŋaanye wamu okitegedde n'olwekyo tulina okuba abeegendereza buli omu waali afune amagezi agagoba ensowera ku bbi olimu ekintu ekikwekweseemu naye kigamba ki wakati bw'oba ng'obadde okula buli omu alina ennambikoze buli omu alina obulambe bwe ebbala n'ekyo ky'alina okuba mu nsi kubanga mu nsi lino kkubo kyewuubo ate neera nsiba mbagambe ensi tekwemazangamu leka kayanira fuuti emu ku ttaka leka kutema neyibawo lwa nkumbi emu yalimye bubi mukkaanye muteese leka kufuuka n'akalya akaani leka kuddiraga ku kibanja kyo baagalako ekkubo gw'olabe ng'ensaali gikungula batuuze banno bali eri tebalina buzibu temuyombanga kutosimba kuuli leka fuuti ez'ebbiri baziggyeko awo w'oli baabeerabeerawo kuba sigwa otandisa ensi ebibanja bwe bityo baalimu ab'ebika ebirala baabireka katulaleyo kika kirala kye kirimu gwe oli mu gwe wagulawo naye ngera waliwo n'abaasookawo ensi ezzeetambula nga yatutonderwa ffenna nga yaffe bw'ofuna akasente n'ogula ewantu ate manya nti naawe enkyo ojja kusangawo baakika kirala
ensi tuli baluganda, ensi yaffe tulina kuteesa, kuteeseganya, si kuttingana olw'ettaka. Tosindiikiriza bantu lwa ttaka, kubanga amalalo mangi tegakyalabika. Abantu bangi baafa abaasooka, olwali tuli mulembe muto nnyo ku mirembe gize gibeerawo egy'abantu, muto nnyo. Kati leka kulowooza nti otegekera nnyo abaana bo, ogoba abantu ku ttaka, nti okola ntegeka abaana bo we balibeera. Abaana olina abaana bana, ogoba abantu ku ttaka lya eka kikumi, ate nga ne gy'obagobera ku ttaka obabonyaabonyezza, battinganye, obasenguzzaako ebijja bya bajjajjaabwe. Kyokka ate abaana bo bw'onoofa tebajjaga nti tetwagalayo, batundeyo. Era sitiiru wagobako bantu, era abantu baddeko. Si buli gy'ogula omuzadde nti abaana baliyagalayo, okitegedde? Ensi tetusobola gigabana muntu sekinnoomu. Ensi yaffe ffenna tulina kubeera benkanya. Bw'ofuna w'ofunye, ate omulala tolwana omugobewo, kubanga bino tubireka, okitegedde? Bino tubireka. Teri muntu alibeera nannyini nsi ppaka. Teri muntu gwe baligamba nti ettaka lya gundi litutte emyaka kikumi nga lya gundi. Ojja kusanga wazzeewo omulembe ate ogutundawo, waddewo abalala. Kati weebuuze ekyaleetera ng'oli okufiira obwerere kiki? Okuttira obwerere banne, empalana, obuteebuuza, okutemaŋŋana ku bibanja naye nga kantu katono nnyo. Just kukkaanya, just kwefumiitiriza nti buli omu ku nsi kuno alinako w'alina okubeera. Oba ofunyeko obusente, okitegedde? Oguze wakumala, ate wali olaba waliwo abaliwo we babeera olw'okuba banafu baavu. Ogambye kengulewo, kempite nongulewo, nja kuweerezaawo poliisi. Okitegedde? Kale ensi bw'etyo, ensi etulimba. Enkyofa waliwo polotiyo eyakutonderwa fuuti 9 ku fuuti 4. Eyo yo buli muntu yenna azaalibwa mu nsi muno ayinamu ekibanja fuuti 9. Ne bw'oba tokoze, ne bw'oba toyagala kukola, ne bw'okeera okutuula, lazima ku nsi kuno oyinako poloti y'entaana fuuti 9, fuuti 4. Oba okoze oba tokoze, oba osomye oba tosomye, oba oli muyaayo oba toyagala kukola, oba okeera kulera ngalo oba kusosola njala, ggwe kitwale. Buli mwana mu nsi muno azaalibwa Katonda yamuwaako ekibanja kyekyo. Toyinza kubula w'obeera. Fuuti 9 ku fuuti 4 kikyo. Akati bw'obeera ku nsi ng'oli mulamu, gulako ekibanja ekikumala. Bw'oba oyagala ebibanja by'oguze biwangaale mu mikono gy'abaana nga wafa basigale nga babirina, bigule mazima n'obwenkanya. Togula bibanja biriko maziga, togula bibanja biriko kikolimu. Ssente zireme kutulimba, ssente zireme kutulowoozesa nti bw'oba ne ssente oba omaze. Zireme kutulowoozesa nti bw'oba ne ssente oba Katonda, gw'oba nannyini buyinza, gw'obeera ofuga abalala. Nedda, ssente just bipapula ebijja ggwe okusobola okubeera obulungi, ng'era olina obikwata mu mugaso gwabyo. Lwaki wabifuna? Kw'oba ne ssente omugaso gweyongera, osobola okulya enkoko lunaku lw'oba oyagadde. Ogwo mukisa. Kyokka omukisa ogwo togukozesa bubi. Ssente waliwo abazinoonya ne zibula, ate waliwo abazirabye. Ggw'oba obozirabye, ogwo mukisa okuva eri Mukama Katonda wo. Tomunyiiza, toyisa bubi myoyo. Waliwo emyoyo egitulaba. Olina amaanyi olwaleero, muntu omugobye ku kibanja, okifudde kikyo, okitegedde? Omuntu agenza agamba kale, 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 naye ng'era nawe bw'otula ku buliri olaba nti wamuyiikirizza. Ate wano oba okola eddamu ogamba nti awo wa mwana wange oli omulenzi. Kati omwana w'omulenzi omulese mu ki? Anaakibeerera? Waliwo obusika bwe tusanga mu baana, abaana bewaleka ne batandika okuzaala abaana abalema, naye nga kivudde mu ggwe omuzadde biwaleka osize. Kyosiga ky'okungula. Abaana bazadde, abaana bayiika endusu, abaana abalema, naye ng'abazadde baalekawo ensigo eyo nga tebalina kyagikolera, nga ne batambula tebawona, tebavumulwa. Olulyo ne lufa. Bagamba nti kitaffe yali mugagga, kitaffe yali alina ssente, mmotoka zaabangawo, naye emirembe egizzeewo ne babulwa ekirungi mu nsi, kubanga babaleka mu bibanja ebijjudde amaziga. Ababirimu bagenda bakulima. Bwe walina ssente wafuuka Katonda. Kale nno ebintu ebisinga obungi tubirabe nga tuba ize mu nsi muno, ate ensi yaffe ffenna buli omu kyaba afunye
ate abere nga ayagaliza n'omulala naye okubeera ku kikye, toyita eno bbali kutuuka wananyini ttaka kuga nti ettaka eryo liriko abatuuze 7 olinguza mmeka, nze abo nina amagezi gaabwe, nja basalira amagezi, nja bajjako. Ate ng'ettaka eryo jjukira omuntu awangala ebbanga ttono ku nsi, nja bajjako, nja bagobako, nannyini ttaka nakku yakuliko abasenze n'aggamba ekyo si kikulu, ngaga n'agamba ekyo si kikulu wadde kwebali ggwe linguze. Kituufu omugagga n'agulawo, abantu bano abamu badde baziikako n'abantu baabwe kuliko ebijja. Omugagga n'asinzira eri yeetajja na ku gulaawundi, poliisi n'ejja ne babagobako, ttulakita ne zijja ne babagobako, ne bakaaba ne babonaabona. Kyokka ate eky'obusiru, taata wakati mu kukola eddaame agamba nti ettaka ery'ejjindi lya muwala wange gundi, ettaka ery'ejjindi lya mutabani wange gundi. Abaana balese ludda wa? Ttaka ki omwana wo ly'omulaamidde? Ttaka ki omwana wo kw'omutegekedde obulamu bwe? Ttaka ki liriko maziga ki? Liriko bikolimo ki? Liriko kibi ki ekisikire? Omwana naye bambi olw'okuba akuze ajja ateekako amaka ku ttaka nga kuliko ebitulituli by'amalaalo ge baaziikulamu. Emyoyo gyaleka gigambye nti aliddawo nga bwe tusindiikiriziddwa, alizaala nga baana bali mu olubeerera, talivaamu ntumbwe ennamu, talivaamu musaayi mulamu, talyeyagala mu nsi muno. Taata oluusi otuuse ofudde, ssente zibadde zikuwaga, zibadde zikulabya nga nti oli Katonda, zibadde zikulabya nti bantu banno mu maaso ga Katonda olabika ggwe muganzi. Omanyi mulimu abamu abalowooza nga bagagga nti mu maaso ga Katonda bo baganzi, nti bano abatalina ssente bakolimire katina nti balina kusindiikirizibwa kusuulibwa mmigga eyebbali bbali. Abamu bwe balowooza bwe batyo, so nga mu maaso ga Katonda twenkanankana, ggwe osuumusiddwa busuumusibwa n'ofuuyibwako eddusu n'ofuna ku busobozi. Yamba bateesobola babeererewo, leka kuyamba buyambi ku mikolo ku kkowe y'obukadde olw'okuba mukwano gwo agenda kuwasa. Okuyamba tekukoma ku mukwano gwo gw'oyita naye, okuyamba kutuukira ddala ne ku ono gw'osanze atalina ky'alina ku kyalo. Kakati bw'oyamba ku mikolo, n'oyamba emikolo embaga okwanjula, n'oyamba mu kufiirwa mikwano gyo bafiiriddwa ne weegula, keesi nze nagiguze, nze nakoze ku byamaziika biki eby'entambula ereese omulambo, entambula ereese abagole biki, oli mugagga, eyo weegula obuganzi. Kyokka ate ku sayidi endala bw'otuuka ku bantu abanaku baato oyagala baggwe mugga. Kati ku nkomerero ofundikira oyina zero. Kati ebyo byonna bibulukukira mu baana. Ebibanja obiguze ku mpaka, ebibanja omaze kusindiikiriza abantu, kyokka ate eky'obusiru ate obiraamira abaana. Okitegedde, ze ntumbwe enkolimira olubeerera. Waliwo abantu be tufuna nga tosobola mukolako, ng'ekikolimo kiri mabega, nga generationi eyo eyina kuyisibwa bw'etyo. Abaana baliddamu okufuna emirembe be bazzukulu. Abantu tubafunye nnyo mu mbuga zaffe, ng'ayina ekizibu avaamu ekivundu, ayina ekizibu, ebizibu bingi nnyo mu bantu. Azaala abaana abalema bingi mu bantu, ayina abaana batategeera naye ng'ayina ssente, abaana bakubwa olumbe naye ng'ayina ssente, okitegedde, ababuukirirwa naye ng'ayina ssente, n'omukebera ng'ekizibu tojja kusobola kikolako, nga kikolimo, kikolimo naye nga kiri ku taata, taata yayonoona. Kale nno abazadde abasinga bafunye ku ssente, tweyagale nga bwe tweyagala bwe tuba twagala abalala. Kitutaagala kitutuukeko, tetukyagaliza mulala. Nga bw'ozimba amaka go ng'olina ssente, ng'oyagala gabeerewo gagundiire, bagagga banno bajje bakulabeko, okitegere, nga bw'owulira ekyo ky'oyagala kibeere mu bulamu bwo, bw'otyo ky'oba oyagala eri abantu abalala nga bw'obalaba. N'ayina akasiisira, lwana nnyo mwagalize akabeeremu, naye bwe busobozi bwe, naye iwe ye wakaawe. So togamba nti ono talina busobozi, ono tasobola kuwuliza mulamuzi, olw'okuba abalamuzi bakumanyi, poliisi ekumanyi. Leka kubeera nti ono olw'okuba tasobola kwogera na mulamuzi, talina ddoboozi, talina looya gw'amanyi. Kituufu ojja kumenya mu jjenje ekkalu, naye ezzadde ly'olese mu nsi abaana b'ozadde obaleseewa. Kale ebintu bifaanaganako bwe bityo, kimuba mumanyi ensi eno tetugiriiko ffekka. Ensi eno eriko obwakatonda bwayo, ensi eno eriko obutalabika bwayo, bingi ebitulaba wakati nga tukola eby'obusolosolo era tulamulwa bubi nga tumaze okufa. Kitegedde, tulamulwa ngeri ensi ereme twemazaamu. Ensi kuliko ebirala, ensi kuliko obwakabaka obulala bwe tutalaba, ensi kuliko
abalamuzi abalala abatulamula obulala nga tetutegedde. Era buli muntu alina byayita nabyo, buli muntu alina empewo zayita nazo, buli muntu alina malayika ze zayita nazo. Malayika zo bwe zikulaba nga otulugunya omulala, okitegedde, zikusaka siiso. Ezzadde lyo lye likolimirwa olubeerera, teriribaamu magezi. Era abaana b'abagagga abasinga obungi obasanga nga babaweeredde, babasomesezza, ne abavaamu emiramwa batono. Abagagga abo balina emmeeme ennungi etabonyaabonya mulala, etasindikiriza mwavu. Abagagga abo abamu bavuddemu ezzadde eddungi, baana bali mu America bali ludda wa, n'obeera ne ssente n'abaana ne basoma ne bakola ki. Ne mulimu abagagga nga nabo bwe beetunulamu, ezzadde lye bazadde terivuddeemu. Mwekebere mu nneeyisa, mwekebere kye weeyagaliza ky'oyisa abalala. Wekebere oyinza okuba nga gw'oyagala kubeera mulamu, kubeera mirembe, kubeera mu maka go, kyokka ng'ate budde n'ebbalibbali okozesa ssente okulaba ng'omulala avaawo. Kale mukebere mu zadde lyammwe, mujja kulaba nga mulimu abaana abamu aboonooneka, abaana abamu abasoma nga tebijja, so nga ssente weeziri, oyagala obasomese paka paka paka, naye ate ezzadde ne likusobera ng'abaana abamu balabika balina ebizibu naye nga nneeyisayo ey'omuzadde. Kale nno twegendereze. Kakati twatandise n'omulamu ogugamba nti ekyo ky'oliba, ekyo ky'oliba omuntu ajja akiraba ng'akula mu birooto, mu bikolwa. Abazadde abasinga bw'olaba ng'omwana nga olaba akanikanya ebirediyo nga muto, bw'omusanganga nga mugezi mu kibiina, fuba nnyo okulaba nga omusomesa emirimu egikwatagana ne makenikisi oba yinginiya, mu bintu ebimu ebikwatagana ku kkowe eryo. Bw'olaba omwana alina ebintu by'akolakola mu buto, ng'olaba nti ekitone kye oba interesti erimu ekyo, oba kuzimbazimba mayumba bwebitu, kuzimba buyumbayumba bwebitu, bamanyi okuzimba obuyumbayumba, bamala ne bagatukola by'abagole abaana abato. Kati omuzadde osobola okulaba omwana we ebintu by'agoberamu. Ekitone ky'omwana, abazungu bakugamba nti omwana aba n'ekitone okuva mu buto. Naffe abaddugavu singa tutegeera nnyo ekintu ekyo, omwana waakulira, waawangalira, waatuukira mu P7 naddala wano ng'abato, ebyo bye bateekeddwa okukola ebitudde mu interests zaabwe bitera okuyoleka abaana abo nga bato, nga bakyazannya obuzannyo zannyo buno bujyangu nkwekule, bazannya eby'abagole, batadde obuti mu mpummumpu, ente y'abaana biki, bazannya ssonko biki. Abaana batera emirimu gye baliba oba ekyo ekibatuddemu kye kyakola nga kitera okweyoleka abaana bano nga bato. Kyokka ate omuzadde ye n'asalawo bubi. Abaana abasinga abazadde abamu munjulire, mututte abaana mirimu gy'omutwe, muweredde abaana mirimu mmwe gye mwagala ng'abazadde nga gye musalawo, abaana si gye bakola. Si buli gw'oweeredde okukola kino nti kyalimu. Njagala abakiinako obujulizi bakimpe. Abazadde abamu basaliddewo abaana, gw'ogenda kubeera dokita, gw'ogenda kubeera kino, basomye abamu ne bye babaagaliza ne babigwiramu n'eddalu. Abaana bali ku byeyo bakadaama, bakola emirimu gy'enjawulo. Abazadde balina bye baayagala abaana babeere ne bigaana. Omwana nga yalina kye yeenyumirizaamu, omuzadde yali alina kimuweereramu kukikugukamu. Okitegedde, ebintu bifaanaganako bwe bityo. Ekyo kye walaba luli bw'oba si ky'olaba kati, manya nti ky'oliko kifu. Bw'oba walabanga essabo mu buto ng'okula, ng'olaba oli mu ssabo, ng'olaba omusajja ayambadde ekkanzu, ng'olaba waliwo omusajja ayambadde ekifundikwa, ng'olaba waliwo abakazi abali mu mbugo, ng'olwaleero si by'olimu, ky'oliko kifu. Omuntu ky'alina okuba kimweyoleka muto. Kakati waliwo wano omukyala alina obubaka, kandaba omukyala ono oba yeddira ki? Omukyala ono oba yeddira fumbe? Ndowooza oba ba lumansi baba beddira kyo bafumbe, oba na lumansi baba beddira kyo bafumbe. Omukyala ono agamba bw'ati nti yaloota ekirooto n'akiddingana n'akiddamu kuvanga muvubuka obanga muto. Yalaba abakyala basatu, agenda okulaba nga mu maaso gaabwe waliwo ensiisira, naye nga akasiisira ako kagenda kabuukabuuka, batambula nako kagenda, batambula nako kagenda, naye nga kabakulembeddemu, ng'alaba kayiseemu eno n'obuti waggulu. Okitegedde, mukyala agamba ekirooto yakifuna dda nga muto, ng'abakyala alaba basatu, naye nga mu maaso gaabwe waliwo akasiisira, batambula nako katambula, kagenda kabuukabuuka, kagenda gye balaga, gye balaga nako gye kakola ki? Gye kalaga. Ekyo kye walaba luli bw'obanga kati si ky'olaba,
kyoliko kifu, byoliko bikulimba. Mukolerere nnyo ekyo kye muzze mulaba. Abantu abasinga b'osanga ku bitanda emulago, abamu balwadde nnyimbe nga si nzungu. Okitegedde? Obadde okimanyi nti omubiri gw'omuntu gwetondekamu ekintu ekitandibaddemu, ate mu ddwaliro emulago ne bakebera ne bagamba kyetaaga kulongoosa. Abamu bamera ebizimba mu mbuto, mu busolo, oba ne bazimba ebizimba mu mabeere. Obadde okimanyi nti waliwo ekintu ekiyina amaanyi agakutondako ekirwadde, era eddwaliro ne liraba nti kyetaaga kulongoosa. Era obadde okimanyi nti abamu abalongoosebwa kati w'ofunira enjawulo nti ekyo tekibadde bulwadde buzungu, abadde magiki. Abamu okimanyi nti olubateekako akaso obulamu busaanawo. Obadde okimanyi nti abamu olubalongoosa embeera egaanira ddala paka kufa. Obadde okimanyi nti abantu abasinga abamu batonda endwadde we zitandibadde. Era obadde okimanyi nti emyoyo giyina amaanyi n'obuyinza obutondeka kyetondekawo ekirwadde mu lubuto lwo. Okimanyi nti emyoyo giyina obuyinza obuddira omukyala n'akulukutamu omusaayi ebbaafu nnamba nga tetafunye kamunguluze. Sayansi oyo bannassaayansi bano abasoma ennyo simanyi baddokita ba leero, baddokita baakako, baali bakinoonyerezaako ne bakiraba. Omuntu aba ne liita mmeka mu mubiri ez'omusaayi? Kiva ku ki omuntu okeera enkya n'ava omusaayi mu kasolo bbaafu? Tugambe omuzimu gukubanja, tugambe kiwanuka akubanja, tugambe musoka akubanja. Omukyala n'akulukuta omusaayi bbaafu oba makkati ga bbaafu, kyokka kiri kibadde kya mpewo, kibadde tekikwatagana ku bulamu bwe, n'atafuna kamunguluze waddoga nti bamutekeko omusaayi. Baddokita baakako abatugamba basoma sayansi ezi, ekyo nga tekikolebwa nk'okunoonyereza. Ebyobuwangwa bya buwangwa tebikubaganyizibwako birowoozo. Baddokita ba leero abasobola okubaganya ebirowoozo ku kintu, era mbu baddokita ba leero boogera ku musawo mulerwa. Omusawo mulerwa teyeetaaga kukubaganyizibwako birowoozo nti aveewo, wabula gavumenti yandibadde banoonya yonna gye bali n'ebateekamu emisomo. Okitegedde? N'ebawa ne saaviisi gye bali emisomo, kuba ba mugaso nnyo bwe beegattagatta ne bano abasomi obusomi obwa dokita. Nti dokita w'emulago ayinza obutasobola kuzingulula lulera lwezinze mu mwana nga mu kika omulongo oyeewalula abanja, omulongo magobwa abanja. Okitegedde? Dokita emulago mwekyo, ate mulerwa ye kakensa, mulerwa kukwata bukwasi ku lubuto n'akola emikolo gye, olulera ne lwezingulula mu mwana. Ate dokita emulaga jagamba nti tumulongoose tuluggyemu, oba tumukube eddagala lino tukolewe tuti. Waliwo ebintu ebimu ebisingana nti dokita emulaga alina kyasinga mulerwa, mulerwa alina kyasinga dokita. Tukoze tutya okugatta obukugu? Tukoze tutya okuddira bamulerwa okubawa saaviisi, emisomo n'okubasembereza obuyambi, kubanga babeera mu kyalo nga baavu nga tebalina kyebalina? Okitegedde? Naye ng'ate balina obusobozi mwekyo n'okukirabira ewalano ga nti wano omwana yeekiise, wano omwana ali waggulu, wano omwana aseseetuse, wano bwenkwata wano. Okitegedde? Era mulerwa y'alina embala y'omwana entuufu. Sikaani tezitera kwogera bbanga mukazi kwazaalira, ate mulerwa asobola okugamba nti mu wiiki eno ogenda kuzaala, ate sikaani asobola okugamba nti olina emyezi bwegiti, kubanga mulerwa abalira ku ggulu, atambulira ku originozi ez'omwezi ogutambulira ku ggulu mulerwa kwabalira, ate sikaani ebalira ku by'ensi, kalenda z'ensi kwebalira, ate mulerwa abalira ku bwa Katonda obw'omwezi, nti emyezi giyina kuba mwenda oba munaana, era kwabalira, era ennaku zaga nti kwagenda okuzaalira kw'ozaalira. Okitegedde? N'olwekyo nti tukoze tutya? Bannassaayansi balina we bakoma mu kumanya, ate naffe ab'ebyobuwangwa n'ennono tulina kye tumanyi nga nabo bandikyagadde. Okitegedde? Nga mu kukisoma tekiriiyo, wabula ng'olina kwekwata ku ffe okukimanya. Okugeza, basobola okugamba nti omukazi yazadde enfudu,
bannasayansi ne bwe balisoma ne babeera bakakensa batya, n'essaawa eno tebakkiriza nti olubuto lw'omukazi lusobola okukulirwamu enfudu, nti kuba bajja kugamba nti terina lulera oba ambuliko koodi babye ebiki ebintu ebyo nanga nti byannema sibimanyi. Bajjaga nti enfudu teyina kirera, omusota teguyina kirera, nti olubuto lw'omukazi n'ebbugumu lyamu omwana aba n'ensawo mwatudde, ensawo eyo olulera luno kwe lutambulira era ne lulira ku mukazi era kwe lutambuliza emisiwa ku nsawo eyo omwana mwakulira. Enfudu teyina lulera, omusota teguyina lulera. Tebakkirizangaku nti omukazi asobola okuzaala enfudu oba n'azaala omusota. Ebyo bye bitudde mu bwakatonda, ate eby'amagezi g'okusoma sayansi bya nsi, bya ku nsi, bya bazungu, ge magezi amasome, amagezi amazaale gakugamba ki? Nti profesa takkiririza magezi mazaale. Amagezi amazaale bwe buzaaliranwa, omuntu ky'azaalwa nakyo. Ekitudde mu bwakatonda, eby'okusoma twabisanga ku nsi, nti kituufu ebyewunyisa tebiggwayo musota gukulira mu lubuto lw'omukazi. Ejjinja teriina musaayi, teriina mazzi, teriina misiwa, ejjinja ne likulira mu lubuto lw'omukazi. Baga nti omukyala yazadde ejjinja, okitegedde? Omukyala yazadde omwana ng'aliko ejjinja. Bannassayansi bakugamba nti ejjinja terisobola kukulira wantu, nti lisobola okuteekawo obulabe, lisobola okuvunzaawo. Tene baga nti omukazi yazaala omwana yajjirako ejjinja. Okitegedde? Kale naawo tetuyina kunyooma byabuwangwa n'ennono, ebyobuwangwa bikwatirira nnyo mu nsi eno. Okitegedde? Sayansi omusomi tajja kumala, wabula nti ebyobuwangwa byandikulaakulanye okutuuka kussa eribirowoozaako ti nabyo gyebiri, era birina amaanyi mu nsi oba ekitundutundu kinene nnyo ekiyimirizaawo ebyensi. Nolwekyo mwegendereze nnyo abantu nga mugoberera obubaka bwe mufuna. Buli kimu kisoboka, ate buli kimu gyekiri, ate buli kimu kyewalaba ng'oli muto, bw'otakirabako mu bukulu kwe kubonaabona, kwe kutonda ebirwadde eby'enjawulo. Tubagambye si buli ndwadde gy'olaba emulago wano nga bagikolako, si buli gw'olaba balongoosa nti yakeera ku makya n'afuna obuwuka bakitiriya ne bumutuula mu kawago oba mu nnabaana oba mu bbeere. Ebbanja lya bannaalongo emisambwa emikazi gisobola bulungi nnyo okutuula mu bbeere, kubanga ebbeere lye liyitaba obwannaalongo, ebbeere liyitaba obukyala obwannaalongo, ate n'ebitundu bye ebyekyama biyitaba obwannaalongo. Ebbeere lye liraga omukazi nti mukazi, n'akasolo ke kalaga omukazi nti mukazi. Kati emisambwa emikyala bwe giraba ogijeemedde, wadde okimanyi nti osobola okukeera enkya n'olwala ebbeere empola ne lijjako katuututu ne likusiyirira mpola ne likujigija munda mpola, n'ogenda mu ddwaliro ne bakugamba nti kati waliwo akawuka bwe kati ke katera okuvaako obulwadde buno, munnange ng'otandika ddagala. Jjukira emisambwa gye ginnanyini ddagala lyonna ery'oku nsi n'emiti egy'enjawulo n'ebiroga byonna. Emisambwa gwe buli muntu yenna gw'olaba asobola okukuloga n'ofa mu nnaku nnya, gwe ky'oba omanya nti obutalabika bwe bunnanyini ddagala oba kemikoozi. N'abazungu eddagala mwe balijja, abazungu balyoke bakola eddagala, gwe ky'oba olina okumanya nti okumanya kwonna kuva mu butalabika. Buli kika kya ddagala kyonna kitudde emisambwa. Omusambwa gusobola bulungi nnyo okuvunza ebbeere n'olitwala mu byuma by'abasawo, abasawo ne batuuka ne baliremwa nga lyongera kuvunda ne bateesa balisaleko. Omusambwa guba tegukubye nokautu. Omusambwa guyina amaanyi agatuula ewantu ne weetondawo obuwuka mu sikaani ne babulaba ninga musambwa. Ndabula bw'aba kubanja ne bakutwala mu byuma ne bakebera mu kasolo, bajja kugamba nti oyina obuwuka era babutone mangu nti bwa binaabiro. Bagambe yongera okubeera omuyonjo, tofuka binaabiro bya lukale. Kyokka ebinaabiro by'ofukamu waliwo abalala ababifukamu naye era kikwata Ggwe. Kati ne weebuuza omusambwa guyina maanyi ki agaleeta obuwuka obwo bu bakitiriya ne butuula awantu? Muyina ebintu bye muyina okwebuuza nga bannassayansi abasomyeko tebasobola kubiteebereza, nti omusambwa guyina amaanyi agaleeta obulolo ewantu. Obulolo ne bujja eddakiika ttaano oba mu buliri mw'oli obulolo ne bukugobamu, butuuke kawungeezi nga mu buliri temulimu wadde akalolo n'akamu.
kyokka nga tobufuuyidde, naye nga wagenze okuzuukuka oba tugambe ekiro mu budde bw'ekiro, obulolo ne bukutambula ne bukulemesa okwebaka, naye nga bulolo era ne weemulisaako era nga ku mubiri kwe buli nga ne kusuuka kwe buli, n'obaako ewantu w'ofukamira oba n'osuula emmwanyi. Bugenda okukeera ku makya ng'obulolo tolabako wadde akamu. Maanyi ki ago? Kiki ekyogera n'ebintu ebyo bye twandiyise ebiwuka? Maanyi ki agogera n'ebiwuka? Maanyi ki agasobola okwogera n'obulolo akaloola akatono akatenkana wadde enkokonyi? Okitegedde, ne kajja ne kakulumba ate ne kavaawo ne kakyala ne kagenda. Maanyi ki ago? Maanyi ki agasobola okuleeta ebiku mu nnyumba yo nga tebibaddeemu ate ne bigenda nga tofuuyidde? Wabula bw'ofukamira n'osuula emmwanyi, abaabadde n'ebikwera wabirabyeko, toddamu birabawo. Maanyi ki agogera n'enkukunyi ezisobola okujja ne zikuzinda ewantu ne zimalawo ennaku bbiri oba lumu, n'osuula emmwanyi ate ne zivaawo ne zigenda? Biki ebyogera n'ekiwuka? Biki ebyogera n'ebiwuka? Okitegedde, namuzinda bw'aba akubanja, ensanafu ne zijja mu nnyumba yo ne zikulumba, n'osuula emmwanyi ne zigenda? Enjuki ne zikulumba, n'osuula emmwanyi ne zigenda? Maanyi ki agogera n'ebintu ebyo? Era maanyi ki agasobola okukola bw'ekitondeka bw'ekirwadde ne kikutuula mu kugulu, okugulu ne kuvunda ne bakugamba nti kansa, naye nga okunoonyereza ku kansa oyo eyakwata ewammwe mu kika babanjiza essaba emirembe esatu, ebintu mwabisuula mwalokoka? Okitegedde, abantu abeetutte mu bulokole mwetuulamu olw'obutamanya nti omuntu agenda okugenda mu bulokole ng'aloota amasabo, ng'aloota ebintu nga bimugoba abasirikale bamugoba, aloota emisambwa, aloota embuga, aloota biki, ne yeetwala mu bulokole okusindiikiriza ebintu bino nga yeerabidde nti bye byamuzaala, bye byasalawo akule, bye by'ekika kyo, tebaabigula buguzi, tewali gye baabisuubula. Abo be bajjajjaabo ne bw'olikola otya? Kubanga Bayibuli z'ogenda okunoonya mu bulokole, Bayibuli erimu layini egamba nti tyanga kitaawo ne nnyoko amagezi mugasookera, atalimanya kitaawe ne nnyina talimanya. Lye kkubo okummanya gwe mpadde bwa Katonda obw'oku nsi. Kyokka te Bayibuli y'emu gye bakusomeramu ebirayiniraini ebikubuzaabuza, ate nga Bayibuli gy'onoonyezza ate era y'erimu layini ezo. Kati bazadde bo be baani? Muzadde wo y'ani mu buyabuya ggwe? Oli mu kugoba mizimu. Kyokka ng'ate ku birooto byeyoleka, era bangi nnyo bali mu bulokole nga babwesibyemu, nga baasigalira beeyolekerwa embeera eyo, ng'era tebalina mirembe wabula nga batya kuswala kudda. Okitegedde, bajjudde macaaki ng'ekyabatwala mu lubaala abasobedde, nga bamuloota nga babuzizzaako obwekyusizo, ne batuukayo ne bamuweerako obujulizi nti ebyalubaala ebyaki ebyaki, nga baswala okudda kubanga bayasamiza akamwa lubaale era baabasabira teyavaawo. Bangi bali mu macaaki nga babuliddwa abaana, bangi bali mu macaaki nga babuliddwa amaka, bangi bali mu macaaki nga bakulu naye ng'omukazi gw'awasa y'agenda, nga n'abamu bakulu, nga n'abamu basumba, omukazi gw'awasa y'agenda, abaana ezzadde ligaanye okutereera. Okitegedde, emirimu giganya, maka gaganye, naye nga oluusi musumba, oluusi mulokole bulokole, naye nga bamusabira enkya n'eggulu, wabula nga caaki yagifuula nga kizannyiro ky'enkeeramu, nsabe nga yafuuka nga ng'ombo, naye ng'ekituufu ekyamutwalamu yabula waka ne mu kibira teyakifuna, wabula ng'atya okuddwa, atya okuddwa okumusekerera. Bangi nnyo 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 abali mu caaki, teri muntu ali kugobako omuzadde wo, teri muntu ali kugobako olubaale wo, kubanga lubaale tebamusuubula, tebamugula, tebamuyita, era teri ateesa nti mbeere ne lubaale. Lubaale kyetondeka mioyo gya kike, mioyo gitudde mu bwakatonda, teri wa Katonda bulala. Kati omuntu alowooza nti nja kugenda mu bulokole mbigobe binveeko, teri ali kujjako muzadde wo. Okitegedde, wabula emioyo gibasekerera nnyo nga mugamba musimu tukugobako ebyekika, biki biki, ebintu bifaanaganako bityo. N'olwekyo mubeere beegendereza nnyo buli omu okukola ekintu ekyo. Ekyo kye walaba luli mu kirooto, bw'oba si ky'olaba kati, ky'oliko oli ku kifu. Munoonyereze ebintu bye muzze mulaba ku mitwe, bye birimu ssente zammwe, bye birimu obugagga bwammwe, bye birimu emirembe gyammwe, bye birimu obulamu. Olwaleero okola mu bbanka naye ng'oloota amasabo, oloota musamiro, oloota ennyimba za lubaale naye ng'oli mu bbanka, oli ku ssundiro lya mafuta, olina woofiisi mw'oli naye ng'oloota masabo, oloota abantu bakuba engoma za lubaale, oloota abantu basamira, oloota ebintu eby'enjawulo nga bikweyoleka by'otaayita naye ng'olina omulimu gw'olimu gwa bbeeyi, oli mu masuuti, olowooza wamala? Enkya ogenda kutonda ekirwadde bagambe nti kansa. Enkya ogenda kutonda ekirwadde ekitawona. Enkya ogenda kutomera omuwala ng'alina akawuka. Olw'ebyo by'oloota n'obisuula muguluka n'otabifaako binoonyerezaako. Abantu abasinga bakwatiddwa akawuka ka mukenenya ng'empewo ze zibatomeza abantu abalwadde. Olw'obubuyabuya, olw'obutafaayo, olw'ebirayiro bye mukuba, mbu nze sisobola kugenda mu ebyo, nze sisobola kusamira,
sinza genda mwebyo olwalero limuloko rogamba sinza genda mwebyo nengo omukazi gwokwana mulwadde nenga siwe kyandi badde okitegedde abamu muine emikwano akawala kogenda ne webaka kokaina sirimu niye olwebyo byozoyogere byobusiru byebikuviriddeko embeera eyo jajja waleesa omukazi nga mulwadde mu bugenderevu okitegedde abamu abawala omuvubuka gw'oliko mulwadde olwebyo byoloota n'otabiwa budde bisazeewo ofoveewo okitegedde kale nno ekyo kyojjoolaba kyewalaba oba kyolaba omwana akola nga muto fuba okulaba nga gw'omuzadde wadde oyine obadde n'ebirala by'oyagala londoola ekyo omwana kyewalaba akolanga nga muto kyewalaba nga azannya nga muto kirondoola omwana okimusomese ne bwe buba buzimbi bumusomese okitegedde mwemuli ebirooto bye bwabanga owalawanga akanikakanika ebintu bimusomese mwemuli ebirooto bye okitegedde ekyo kyolaba mu kirooto nga weebase bw'oba si kyolaba kati kyoliko kifu buli omu kyeyalambibwa okuba akiraba nga yeebase mu birooto mu kumanya okw'enjawulo kansubire nti mutegedde bulungi abakuume lisodde ne duna namugereka kiwa mirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.